Alright, weewaawo nkomyewo nate. Hey, Magala TV wokyali Simple Steven with a simple profile. Embeera wano okubeera nga nkutuusaako ebyo byendabye okusinziira nze ku ndaba yange ey'ebintu oba okusinziira ku ndowooza yange. Eno no vidiyo egenda kuba yakwebaza, era egenda kubeera nga yakwebaza President Museveni mu buufu bwe bumu nga neebalizaako abalonzi bannayuganda. Wankubadde batono abajja okuvaayo beebaze, oba batono nnyo ababeera mu kamera ne beebaza President Yoweri Kaguta Museveni. Mu ngeri y'emu era ngenda kwebalizaamu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mujja kugamba ate Simple abadde ki bannange. Abantu abo babiri ngenda kubeebaza, naye nga mbeebaliza mu biti bibiri. Ngenda kwebaza ng'omuntu, ate mbebalize mu kiti kya bannayuganda. Mwenna mwebale kubeerawo. Ngenda tandika nani? Ntandike ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, oba ntandike na mukulembeze w'eggwanga? Ntandike n'omukulembeze w'eggwanga. Nsembyeyo Robert Kyagulanyi Ssentamu, omwagalwa wa bangi, pulezidenti w'ekibiina kya NUP. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nze nja kumwebaza, naddala ngenda mwebaza ku lwa sigenda kwawula mu region, naye era okusingira ddala ejja beera Central Region. Wano mu Central Region, kubanga bingi byatukoledde okuviira ddala mu 2017. So nja kwebaza olwa services entono ennyo z'osobodde okubeera nga otuusa ku bannayuganda, omuli n'okubawa kasente. Omukulembeze bannange ennaku zino ayagadde nnyo abantu. Abantu gye bakomye okumukyawa, ate muno ye gyakomye okubaagala. So buno bubaka bwange era ndowooza yange. Sebo Pulezidenti Museveni, weebale kwagala bannayuganda, weebale kubawaako ku bukunkumuka obwo obuba bufikkidde mu basajja bo ze baba baliddeko, ezisigadde oba ezibalemeredde, n'ogamba kanziddize bannayuganda. Wabakwatira emyoga n'ogibawa, obakwatidde PDM, PDM omubawadde wadde wa bbanja, naye kyemmanyi era kijja kubeera nga ku myoga, kubanga emyoga abasinga ndowooza basonyiyibwa. Kansubire ne ku PDM bangi bajja kusonyiyibwa okulonda kasa kunaggwa. So weebale nnyo okwagala bannayuganda olw'ensonga eyo ne infrastructure z'otadde mu ggwanga kati obudde bunene, naddala wano mu Buganda oba mu Central Region ne Kampala yennyini yennyini okutwaliza awamu, kuba kati Kampala enguudo zaamu kaŋŋambe ndowooza 70% zikoleddwa era zigenda ziggwa bulungi. So service eyo esobodde okutuuka ku ludda olwo. Nga nvuddeyo nga neebaza omukulembeze w'eggwanga olw'ebyo byakoledde bannayuganda, akasente akatuwadde, agezezaako okukola ku nguudo kati ezimu ezibadde obubi, naddala wano mu wano mu Kampala enguudo agezezaako okuzikola. Kyo tukikkirize, tukisiime. Abadde bamanyi mu Kampala tubadde muki mu binnya, naye kati enotoloola bbiri bwoti obeera kawerette kakoolaasi kakulukuta bukulukusi bwe kati. So weebale nnyo olwa pulogulaamu ezo oba olwa service ezo zisobodde okutuuka ku bannayuganda. Kati no ngenda sembyawo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu, naawe nja kwebaza, weebale kujja kugatta ttaffaali ku bannayuganda, weebale kukamula. Kyagulanyi Ssentamu akamudde Yoweri Kaguta Museveni n'atuuka n'okusesemya abamulya mu ngalo. Obukunkumuka obwo bwasobodde okuddiza Bannayuganda ne basobola okutuulayo ne balowooza ne bafumba ne bagamba, no muzeeyi, Bannayuganda tubayiiyize enkola ya PDM, tubawe ku ssente, tubayiiyize ku myoga, tubawe ku ssente. Ebyo byonna byonna bizze lwakuba nti Kyagulanyi yateeka embeera mu Bannayuganda. So Kyagulanyi Ssentamu, nze nkwebaza olw'ekyo, kubanga Bannayuganda ne Bannayuganda nja kubebaza gye mukomye okwagala Kyagulanyi, gye mukomye okwekyawa, ate gye mukomye munnange okukaŋŋamba okufunamu mu gavumenti eno obudde buno eno. Obudde buno lwe babawa kasente akakadde ne katuula ku ssimu, naye nga luli byali tebiriiwo, byali tebirabe. Gye mukomye okwekyawa. Kati simanyi ku mulundi guno eno oba ate munaakola mutya, kubanga nze mmaze okulaba Bannayuganda bye bataalonda NRM naddala 2021 lwe baakuba NRM naddala wano mu Buganda, ebintu lwe bibadde ng'ebirongooka. Amakubo gagezeddwako okukolebwa naddala wano mu Kampala. Kati zonna enguudo bazikoze okuzifiirako obufiizi kubanga baagala kuzza NRM mu Buganda. Abakulu ne bavaayo ne bagamba n'okugamba ne balaunchinga, this time Buganda for Museveni. Okiwulira? Ebyo byonna byonna bizze lwa sign eri signal gye mwalaga nti no, ekimala kimala, twagala service, tetugenda kubalonda. Naye olwaleero ate services lwe zirabiseeko mu Kampala, Bannayuganda lwe bafunye kasente ak'obwereere, wadde mutugamba nti kakubawola buwozi bajja kukazza, naye tebajja kukazza, batono bajja okukazza. Kuba tosobola muwa kakadde ng'alina fees amuleega, omugambe mbu ate ojja kuzza, tekijja kusoboka ekyo. So nze nebaza Kyagulanyi n'omukulembeze w'eggwanga, mwenna muvuddemu ebibala route eno. Naye Bannayuganda mwebeereremu nga bwe mwakola luli eri. Nze nsuubira bwe munaakiddamu, services zigenda kweyongera, kubanga emabega wali nga mukulembeze w'eggwanga agamba side eyo mwampa abantu besitegeera, kyovula temufuna services. Naye nga gyagamba gye bamuwa owa NUP oba gye bamuwa omuntu wa opposition, waliyo ebitundu ebirimu owa NRM amazeeyo emyaka 20, naye ng'abantu baayo bakyali baavu, tebalina malwaliro, tebalina madagala mu bulwaliro obuliyo, amasomero mabi, naye nga waliyo ba NRM. Ng'enguudo tewali yadde enguudo tuzirabyeko Kyagulanyi gyatambulidde, ng'emmotoka basindika nsindike, naye nga bw'obuuza omukulembeze waayo abaddeyo, abadde wa NRM bukyala gavumenti ejja mu buyinza. So kati Kyagulanyi okujja mu byobufuzi kino ekisanja ekimu kyabibaddemu, Pulezidenti Museveni agezezzaako okukolera abantu ba wano mu Buganda, agezezzaako nnyo okulaba nga asala amagezi gonna okulaba nga Bannayuganda abatuusaako service. Nze example giwa wano mu Kampala. Kampala enguudo ezisinga zonna zonna kati zikoleddwa, naye mu Kampala mbuulira omubaka wa NRM bameka abalimu? Omubaka wa Kampala abaddemu abadde Honorable Nsereko, oyo tumumanyi ali independent, okuba tetumanyi kibiina kyagwamu, atulaga wa opposition. Ate atulaga omukyala Shamim Malende wa NUP, Bonna abeetoolodde mu divisioni zonna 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 ezikola Kampala, bonna abakulembeze abalimu ojasangamu aba NRM nga 2, bonna abalimu ba NUP. Naye services lwaki zisobodde okubeera nga zigezebwako okukolebwa? Enguudo bagezezzaako, bw'ogenda wano mu Lubaga enguudo zonna zonna kaweredde, bw'ogenda mu Nakawa enguudo zonna zikoleddwa, bw'otuuka Makindye enguudo ziri mu kukolebwa, Nansana eyo nayo batandise okugezaako okukola enguudo. Naye ng'abakulembeze abali mu divisioni z'e Kampala oba ne Kampala yonna, abakulembeze abasingamu ba kibiina kya NUP abaleetebwa Kyagulanyi. Kitegeeza Pulezidenti Museveni bwe bamukyawa agezaako okukulowoozaako. Gye mukoma okunyiiga ye yajja kusanyuka. So kati abalonzi ku luno era mmwe musalawo, munyiige oba musanyuke. Buganda for Museveni nze ŋŋamba temukikkiririzaamu, mwongere kunyweza bunyweza. Omusajja ajja kuvaamu ebibala, kubanga tukimanyi ng'akyalina emmundu, nga tetunnakkiriza nti tufe, akyatuyina. Naye bw'aba akyatuyina, mwongere kunyiiga bunyiizi, mulonde kye mutegeera ekigenda okuviirako omusajja okusumulukuka. Kati simanyi ku luno oba bwe muneeyongera okunyiiga anaababanja n'amaanyi akakadde akabaggyeko, pulogulaamu agisazeemu ya PDM, alhamdulillah, awo simanyi. Naye nga oli ku Magala TV, Simple Steven gemannya with a simple profile, osobola okunoonya ku mikutu gyonna Magala TV. Sirina mukutu gwange guli official ng'omuntu, wabula Magala TV gyempeererezaako. Mubeere bulungi, mweraba, twesangeyo. Merry Christmas and Happy New Year. Eno ye Magala TV, okumanya we kutandikira.